Webale nyo mnange Patrick Mukasa eranga ne Kasese embera igenda da mpola mpola monteko eranga mpozi okutegeza kuba tuliriza banabalaba NTV kusawe mo na kulwalero okubategeza embera eri Kasese nti olwalero senkuwa police general Kayihura wakati oba wansi wente kateka yokulaba nti ayogereziganya n'enju yezitalizimu okulaba ng'embera da monteko olwalero asinkanye abenyumba z'abantu abafirwako abenganda zaabwe olwokutaano oluwedde era ng'abantu abajajeno nti bali musanvu wewaliwo okulwanagana wakati wa poliisi n'abantu ababulijjo naye nga abantu bano tusobodde okugoberera enteekateeka eno yonna engeri gyeyakwatiddwamu naye kyenjala okakasa nti enteekateeka eno ebadde ya bukusifu nnyo era naffe abantu abasobodde otuwa ku mawule gano tusobodde naffe okutambula mpola mpola netuuka ku kifo Kasenyi abantu bano gye basobodde okuba nno nti banonebwa emmotoka yapangisiddwa ab'ebyokwerinda era nga abantu abajjidde mu takisi n'emmotoka ebadde ya kika kya takisi yagenze n'ebanona n'ebaleeta okuva e Kasenyi okutuuka wano ku hotel ya Margareta era nga naffe tusobodde okubagoberera okuviira ddala ku kyalo Kasenyi senkulu wa poliisi agezezaako mu nteekateeka eno okulaba nti akozesa abaana enzaalwa ab'ekitundu kino eky'e Kasese naddala abali mu bukulembeze teekako n'ebifo eby'enjawulo era nga mbano nsobola otegeerako nti kubaddeko Geoffrey Bigogo ng'ono ye ssentebe wa disitulikiti omulonde ssaako David Bwambale ng'ono y'omu ku bannamateeka mu Kampala eyo ate nga y'omu ku beegattira mu kibiina ki Renzori Fraternity nga bano bakozesezza okusobola okugenda ku kitundu kiri oba ku kyalo kiri Kasenyi okwogerezeganya ab'enganda z'abantu bano abattibwa babe nga basobozesa okubakkirizisa okujja mu kafubo kano ne ssenkulu wa poliisi okusinziira ku nsonda zaffe nekusifu mu nteekateeka eno zitegeezezza nti ebimu ku bintu ebigenda okubaganyizibwako ebirozo ebigenda okuteekebwako omulaka mwe muli ensonga y'okulaba nti poliisi egezaako okulaga omutima ogwa Sseruganda eri ab'ennyumba zino mpozi abafirwa abantu baabwe nga oboolyawo bwe bawaayo ku mabugo ssaako n'okukozesa kakisa kano ssenkulu wa poliisi okufuna obujulizi okuva mu bantu bano olw'okuba nti bakukitundu ekyo balaba embeera nga bwe yali asobola okufuna ekituufu okuva mu bantu bano mpozi oboolyawo agatte n'obujulizi bwe yafuna okuva mu basajja b'abanoonyereza teekako ebyo bye basobodde okwogerezganya ne omusinga Charles Wesley Mumbere oboolyawo asobola okutuuka mpozi ku bukakafu okutegeera kiddala ekituufu ekyalo ku lunaku olwokutaano n'olwokuna ng'okulonda kyekujja ku gwe zenteekateeka ezo zigenda mu maaso naye nga tetusobodde kufuna mukisa kuyingira mu kisenge nteeseganya zino we zigenda mu maaso naye nga tusobodde okufuna ebifaananyi okukakasa nti waliwo ekigenda mu maaso wakati wa poliisi teekako n'ab'enganda z'abantu bano abaakubwa amasasi byonna ebisingakawo tujja kuba nga twongera obbikuwa mpozi gwe omulabi wa NTV ate osobole okunyonyoka wa enteeseganya zino nate gye zigenda okuba nga zigenda mu maaso wano e Kasese nsigadde ndi Julius Ssenkandwa.